Olwa lelo, abavubuka 19 abakwatibwa mu kwekalakaasa wakati w'ennaku z'omwezi 23 na 25 ngaba wakanya enguzi gye bali bagamba nti esuse mu Paalamenti bakomezeddwawo mu kkooti y'oku Buganda Road mu maaso g'omulamuzi Sanula Nambozo. Bano bagulako omusango gw'okwefula ekitagasa oludda oluwaabi lukiikiriddwa Lydia Nakato. Era abakwate nga bayita munnamateeka waabwe George Musisi basabye kkooti okweyimirirwa nga n'ababeeyimirira babaddewo mu kkooti. Wabula omuwolereza wa gavumenti Lydia Nakato asimbidde kkuuli okusaba kwa bano n'ategeeza kkooti ng'abamu ku baleeteddwa okweyimirira abantu bano bwe batali basimba. Given the closeness or the blood relations of the sureties, they are able and they are willing to compel the attendance of the accused persons or the applicants to court whenever this court so requires. Omulamuzi wa kkooti akkiriza abantu bano okweyimirirwa. I note that while the defense counsel were presenting the sureties for each applicant to court, they specifically stated that the sureties understood the duty of court and committed to the duty on court terms. In that regard, I find that the sureties have understood the duty and the prosecution objection is accordingly overruled. Abakwate basaliddwa 5,000 buli omu ezitabadde za buliwo n'ababeeyimiridde buli omu akakadde kamu era ezitali za buliwo. Each applicant shall pay a non-cash bail of 1 million shillings. So each surety shall execute a court bond of Uganda shillings 500,000. Three, each applicant to maintain peace, law and order in society. Ye looya w'abavunaanibwa George Musisi aliko by'ayogedde ku musango guno. Musango gino tulowooza nti ofiisi ya ssaabawaabi wa gavumenti DPP ekole ekyo ekikiteekwa mu mateeka ng'ekola ku bujulizi ne mu interest y'abantu bonna emisango gino egiggyewo egibaggyeko bonna kubanga etaase kkooti okulema okuzingamamu kkooti edde zirina emisango mingi egirimu endasi gye zirina okuwuliriza. Kati bano bakudde mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'omunaana omwaka guno.